Okumanya Kyagulanyi amezze gavumenti eno n'akatagga n'enkoona n'enywa, teyakoma ku kubakuba bukubi kalulu nga option gye balina ya kukabba bubbi wabula nti ne mu propaganda katugambe propaganda kubanga bwe boogera ku social media bagita propaganda nayo abakubiddeyo nti kati batandise kubeera nti buli kimu kye bakola kakibe kikolobero baagala okukyataakinga Kyagulanyi okusobola okukitunda kubanga bakola ebikolobero nga baagala bitunde mu bantu abantu babatye nnyo. Wuliriza obutambi buno. Finally ebifaananyi by'omusajja yatemyetemye omwana batandise obijjayo. Omuvubuka abadde awagira NUP era yogolaba gwensankolinzemu bwe nti bw'oba osobola omwetegereza obulungi lwakuba tunudde sayidi eri omusajja bulijjo awagira NUP era ne babeeredde nga basonda ssente eza kampeyini zaabwe eza fundraising yoyo omusajja ekifaananyi bakimukuba nga bali ku NUP offices kati babadde nga balimba lima nti nno omusajja lumbu information gyavuddeyo naawa naga asima yange esaawa ogiraba oyo omusajja abadde wa military NRM yamuleeta yakoleeta babadde balimba omusajja wa NUP. Oh, bannange kati emisango egibavunaana gigenda kweyongera era simenye mugenda kugidda mujja kwogera omusajja ono ani amutaddemu ssente na lwaki yazze n'akola ebyo bye yakoze ku baana b'abandi. Omusajja wa NUP tebaddamu balimbalimba na babuzaabuza byabadde bagamba nti n'omusajja wa military omusajja wagira NUP. Bijja vaayo mpolampola tujja bimanya. Omutemu abadde nga ayogerezeganya ne Lumbuye. Breaking news. Omutemu ono abadde nga ayogerezeganya ne Lumbuye, Fred Lumbuye ku app ya Imo. Nabagambye akabiina k'abatujju, akabiina ka NUP k'abatujju be basadaasa omu abaana baffe, be bassa abaana baffe mbu nga baagala kuswaza gavumenti, kukyayisa gavumenti. Kyova olaba Lumbuye yayanguye nnyo n'abuukira ensonga n'atandika ogamba mbu omutemu w'amagye ng'ayagala kiteeka ku gavumenti, n'ayanguwa n'abuuza lwaki poliisi n'ab'ebyokwerinda bayanguye okutaasa omutemu nga tayagala information efulume. Yabadde asaba nnyo Mukama Katonda amuyambe omutemu ono afiire ku siini, abatuuze bamutemule oba atoloke, naye byagaanye. Kati information etandise okufuluma. Wuliriza, omutujju agambye yava mu ggwanga lya America, n'agamba alina bantu bangi nnyo ababateekamu ssente era ye ne waafa teyejjusa, bw'atyo bw'agambye. N'agamba abadde nga ayogerezeganya ne Fred Lumbuye ku app ya Imo n'agibalaga. Wuliriza, opapa olagawa vidiyo ekyagenda maaso ng'otidde mangu. Nabagambye akabiina k'abatemu. Ono gayi yalabikirako ku fundraising ya NUP, ebifaananyi byafulumye ng'ali ku fundraising ya NUP. Kyokka ate bano baagala kizzanya nga bakikuba gavumenti. Owulira, okusinziira ku reports ezakafuluma leero, ebitongole ebikesi biraze nti omukulu ono Lumbuye gy'asula yasenguseewo ekiro ekikeeseza leero. Nabagambye tugenda kubaanika omu k'omu, anti bulijjo muwaayiriza gavumenti, mwe mutigumbula abantu, mwe mukwata abakazi ne mudda ku gavumenti ne mugiwaayiriza. Kabikuse, kabikuse, kabikuse. Ah, Mukama Katonda. Naye bagambye nti emisango gyeyongedde ku ba NUP, kakati gyeyongedde. Ekizibu teboogera mu nnimi zaabwe, bali badde boogera mu nnimi zaabwe. Oluganda beekaka lwekake. Lwaki teboogera mu nnimi zaabwe? Lwaki boogera mu Luganda? Naye kubanga n'abatutwala bagatuyigiriza, ate naye tebalyogerera Lunyankole. Engamba ennimi zaabwe saagala boogere Lunyankole, njagala boogeremu lwabwe lwe mumanyi era lwe bamanyi nabo, baleme kwogera mu zaffe eza wano nzaaliranwa. Kakati bino byonna biraga nti mu butuufu tebalina kintu kye bayinza kukola. Mujjukira akatambi kali ke mwalabye ng'abakyala bagamba Bobi Wine biki biki oli eyo mu Amerika batusenda bakola batya watugamba buli kimu, bwe baali ba stage manager nze. Kakati ebyo byonna byonna byongera okulaga nti tebalina kintu kye basobola kukola kakibe kikolobero kye bakoze ku bannansi ne kitambula nga bwe baagala kitambule, okuleka mpozzi nga bakitaddemu Kyagulanyi. Ate ebiseera ebisinga obungi Ekintu kitunuulire ku sayidi endala. Eeh, abangi we batunudde oyinza okuba nga si bw'osaanye okubeera ng'otunula, n'otunulako sayidi eri endala nti bano bano bafuba okulaba nga bakyayisa Kyagulanyi kubanga kino kye babadde bakolerera ebbanga lyonna. Bagezezzaako okuviira ddala 2021 baalayira nti balina okumukyayisa abantu naye obuganzi bweyongera bweyongezi. Kakati olwo buli kikolobero kye bakola baagala kati bakyatributinge ku Kyagulanyi kisobole okubeerawo oba nga kitunda oba nga kikola kitya naye ate era still gye bagenda okusinga okumaketingira Kyagulanyi kubanga ensi ekimanyi bulungi nti be babikola ku bannansi n'abo be basiteegi managinga nabo tebabangako na bizinensi kati ng'obwo obusajja bw'olabye busajja bwattu bunoonya relevance ako kamu nakawulirako nga kakuba omulanga eri Muhoozi ndi Muhoozi mpa ssente nsimanya nkole ntya kati ebintu ebifanaganako bwe bityo bannansi byonna babiraba era bannansi bo bakimanyi nti omuntu waabwe teri munnansi ayinza kukola bikolobero bifaanagana bwe bityo ku bannansi banne okuleka mmwe abagwira ekyo tukimanyi bulungi nnyo kati gwe ne bw'onoga nti omutemu wuuno kubanga poliisi already yeetugamba nti simanyi abadde abeera mu Amerika nze n'erinnya lye bamuyita ndiwakanya bwe bagamba nti Okello ono tafaanagana Okello nga bwe tukiraba wano nti balina amannya ag'Ekiganda balina ag'Ekisoga balina agaaki naye nga tebabeerangako bannansi amannya beetuuma meetuumi kati bano batugamba nti bano basanze simanyi Okello Christopher eyattisa abaana wano eggaba nti abadde abeera mu USA n'akomawo e Kampala kigambibwa okuba nti nno yagenda ew'omusawo ow'ekinnansi e Nwoya mu Nwoya district mbu ng'ayagala kufuna bugagga bwa mangu mbu n'amutuma mbu n'amugamba agende atte omusaayi ayiwe omusaayi gw'abantu mbu y'ensonga lwaki yazze n'afuna ne pulaani eyo yasse abaana naye ne bamukwata kakati eyo ebyo biri ku poliisi poliisi bwetyo bwetugamba bano batugamba bannaffe abalala be bawadde ssente mugambe nti oyo wa Kyagulanyi wa Nup n'akafaananyi kaako tusakolinze kugambye muganda wange n'omusajja gwe mugamba nti nno Okello oyo tabangako Okello oyo tabangako Okello tumumanyi bulungi afaana buli obusajja obwatta abantu mu kwekalakasa kwe baategeka November 2020 mujjukira bulungi nnyo naawe katunuulira akasajja okalabe tabeerangako Okello erinnya just nti nga bwogamba nti bamuyita babayita amannya wano agatali gaabwe ge beewa obwewi naye gwe bw'omuwulira ng'ayogera Oluganda alutereeza ogamba eh, eh anti Abaganda tulabye n'abasajja bano naye bajja kugenda basaaga buli kantu konna ffe tukabasinza propaganda ffe bamansita mwe bamansita ba violence ffe tuli ba pro